abavubuka bonna batandika obulamu yavudde ku university anoonya mulimu mulimu omubuuzo ekikulu ekikunoonyesa omulimu olina kumanya omulimu onoonya gwaki era mulimu ki era kikyemanyi in fact omulimu ng'otandika tegulina kubeera factor olina kumanya bigendererwabo kuba ebigendererwabo bijja kukuyamba mangu okumanya nti nno omulimu gwenkola si mutuufu otereeze totandikira kugamba nti nno njagala kugenda mu real estate njagala kukola biki nno olina okutandikira wansi naye ebigendererwa byo buli kaseera biggulawo obwongo ebigendererwa byo buli kaseera bikumanyisa nti nno empisa nnungi ebigendererwa byo bikumanyisa nti nno obwesigwa bulungi kati oli muvubuka mulimu abavubuka betusanga wallahi ya Mungu nga ne bwasanga obusanza omuntu okumubuuza nga kizibu alimu kali empisa zo nga kye kizibu kyo onosooka n'ontegeera personal development mulimu abantu abafunye emikisa lwa bukakkamu bwabwe yes nga tukataka naye omuvubuka yayogera bulungi nnyo omuvubuka oyo atega buliro nga nekitaawo ayinza okwogerako ekirungi eri mukwano gwe n'akukwatira n'akufunira omulimu ti abaana bange naye omwana oyo mukakkamu omwana oyo taliimu ngalo omwana oyo ebintu byange byonna yabe gwe tulaba waka ddala abazadde abalina akasente ng'alina omwana we gwateresa sente gwatuma nti genda ku akawunti bweti nga yamulondako mu banne bonna nga naye olowooza bonna bali abalaba tabaagala abaga ne mu bamugwalabanga qualities ezo azikoze eki azifunye gwe omuzadde yenna alina awaka abaana bw'oba olina abaana 3-4 ojja kwesanga mulimu akaana k'oyita buli ddakiika naye ng'ate n'abalawo waali bayiseera nabo baalizze naye olinga yakusukumi waliwo ayinza okujja n'omutuma ekintu ng'omumwa agusise bw'ati naye ng'akikola mu bwongo obwo n'asukuma sigino n'atandika obutakwanguyira naye n'obaamu akaana nga buli yes daddy nga kali happy yes kali happy okukusaavinga tekeekuluntaze tekakirinaamu mutawaana n'obulamu ate omanye ebyokulabirako ebyo ebitono abantu bye baalitandikiddeko ebyokulabirako ebyo ebitono bye bikola ekinene gw'obikwata bukwasi n'obyapplyinga in general life oyinza okuba ng'onoonya kubeera bulungi but it's your own attitude nga kyekizibu kyo